Naggalabi kyekifo ekiri mu Buganda, lwe lusozi oluleetebwako omulangira atuule ku Namulondo yaffe afuuke kabaka. Ajja nga mulangira, kuno kwajja obwakabaka. Abataka baliko tuli bataka bammamba. Omutaka Ssebanobbe yakola emikolo egyo ku lusozi kuno. Buno bwe butaka bwaffe kwe tukuumira emikolo gy'obwakabaka gyonna n'abalangira. Tuyimiridde ku nnyumba eno gye mulaba eno, ennyumba eno ye Buganda. Weewaawo enkyukakyuka etuukibwako, naye ennyumba eno Kabaka Buganda mwe yazaalira Kabaka Bemba, nezaalibwamu Ssekabaka Bemba, nezaalibwamu ne Kabaka Kintu. Gano ge tuli mu maka ga Bwakabaka. Ffe tuba n'okwenyumiriza kunene nnyo okulaba ng'ebifo byaffe bino ate byongedde okulongoosebwa mu buwangaazi, kubanga nkakasa nti enkuyege tejja kulya bino bikoleddwa olwaleero. Lino ttendo gye tuli era kkula okulaba ng'ekifo kino kirungi bwe kiti. Ennyumba Bwanika mu bukulu bw'Obwakabaka we wali akoogero. Omulangira Mugema gwe yasumika ebifundiko by'obululu okumwawula mu balangira banne. Awo wayingirira mu koogero Omumbejja n'amunaaza n'amuggyako embogo ziri zemusumika n'amuyimiriza mu nnyumba Bwanika. Nnyumba Bwanika erimu ensonga zaffe nnyingi ze sijja kunnyonnyola. Ate omwo mwava n'agenda mu nnyumba Magatto ne bamusiba engatto ezaffe ez'edda ez'amaliba, olwo n'alyoka atwalibwa e Nakibuuka. Ezo zaagwa zaaliwo. Yagamba okuzimba eya jjajjaawe ennume, eya jjajja Ssewagaba, eya jjajja Bwanika, eya jjajja bali mu nsi, n'eya jjajja Yudesi. Nga bwe ebintu bitandise okubikwatako kati, Kabaka bw'atabindise okubikwatako, anti era naluli yali okuzimba ennyumba ezo. Tujja kumulaba, tujja kumutegeeza ennyumba z'abajjajja bajja genda nga zizzaawo mpola. Abavubuka mbasibirira entanda eno. Nga bwe mulaba tulufuba ne bwe tukola ennyo n'amaanyi, tukola tubalekere ebyaffe bye mulisigala mukuuma. Nammwe musinziire awo muzimbuluse, mugende mukole ebyammwe nga mwongera ku byaffe. Ekisinza otukuba ennaku tujja kufa ng'omutima gutwezinze. Bye tubalekedde mutunze bitunde, n'ebijja mu bitunze. Kaakati olwo tukolerera ki?